nalo kuva mu gwanga lya Syria atenga ne Israel eyingidde olutalo eri kusaidia Ukraine mu gwanga eriya Ukraine wali emundu yatokota nkuwaniriza ne nkobaza okubanga otwegaseko omulabi gwa BBS telefine yaffe gyosinzira okubeera ng'otulaba mwebale nnyo mwebalire ddala olunaku olwaliro lwa baraza enaku z'omwezi tubala mukaga tubala musanvu omwezi gwa kusatu omwaka 2022 kitegeeza nti omwezi ogwokusatu kwote esooka tutandise okugisensera mu bbanga tugenda kubanga tuyingidde kota ey'okubiri gyosinzira okubeera ng'otulaba mwebale nnyo mwebalire ddala abali munda mu ggwanga erya Uganda n'abali wabweru wa Uganda zokka n'ensonga eprogram Ssentongo Frederick Lugonvu Gemanya bingi ebiri mu ggwanga Uganda n'ebiri wabweru wa Uganda naye nga mu ggwanga erya Ukraine emundu ekyato kutanibwa kubadde ng'onaku lweggulo wabaddewo okusirisaamu wabula amasasi gakyawulirwa era amawulire agavayo galaga nti Russia eyungudde bamasinale okuva mu ggwanga erya Syria bano egenda kubi basasula wakati wa $200 ne $300 buli mwezi ezigenda okubanga zibaweebwa bo ogwabwe gwa kukuba mundu tebalina kisa babatadde commission ya bbanga lya myezi mukaaga ekitegeeza nti Russia etunulidde olutalo n'okubanga lusigala lutambula emyezi mukaaga n'omusobi egambye tugenda sooka bakozesa mu bbanga lya myezi mukaaga okulaba embeera nga bw'egenda okubeera ate nga ne Ukraine mu kaseera kano efunye amaanyi olw'ensonga nti Israel evuddeyo eyingidde eddwaniro egenda okubanga ebayambako okulaba ng'obuulyawo bawona omukulu wa Russia Vladimir Putin ayongedde okufuuka ensonga amawulire genfuna okuva mu ggwanga erya Russia mu bibuga ebisoba 50 wabaddeyo okwekalakaasa vuomwange abantu bawakanye kyakolebwa omukulembeze waabwe Vladimir Putin nga bagamba nti kyali kyabwenkanya okubanga ayingira eddwaniro mu kaseera kano eggwanga lyabukulisa mu lutalo n'embeera gye lirimu ku lwaliro olw'ensonga nti ebyamaguzi byongedde okulinnya buli kimu kiri ku bbeeyi ya waggulu olw'envumbo ezabateekebwako amawanga naddala g'abazungu nga kati ebintu byaitu bakyabitundu ate nga n'okusuubula mu mawanga gwekikyali kifuuse ekizibu ekyaletedde n'okubanga abagagga ab'enjawulo batandise okuwithdrawing ensimbi zaabwe n'amakampuni agabadde mu mawanga aga Bulaaya okuli n'omukulu wa kalabu ya Chelsea Roman Abramovich yalangiridde naga nti kakati mu kaseera kano tewali kyakkola kilabu ya Chelsea ndi mwetefutefu okubanga njitunda kubanga mu ggwanga erya Bungereza bamugobyeyo tebakyamwagalayo omu ku bagagga ababiteetera ennyo ne pulezidenti wa Russia abateereddwako envumbo ekiyinza okubeera ekizibu okusigala ng'addukanya bizinensi mu ggwanga gye batamwagala gye bamugobye obaoliawo kituyinza okugamba naye nga n'abagagga ab'enjawulo n'amakampuni agabadde gakolera mu ggwanga erya Russia gongedde okubanga gasibamu ebyabwe ate nga n'ezimu ku kampuni eziri mu mawanga ag'abazungu naddala Bungereza, Bufalansa, Italy ne America ezibadde zitunda ebintu by'eggwanga erya Russia zabiyimiriza ne zigamba nti ati tugenda kuddamu kubanga obaoliawo tutunda ebintu byonna ebiva mu ggwanga erya Russia ekyongera okussaawo obuzibu ekireetedde bamu ku bannansi mu ggwanga ery'okwekalakasa era ntegeddeko ntugenza okutuuka ku lwaliro nga bali mu 13 be baakakwatibwa mu ggwanga erya Russia ate nga 16 baakwatiddwa olunaku olw'eggulo n'abala bakyekalakasa mu bibuga ebisoba 50 okuli ebimu ku bibuga eby'enjawulo ebitambulizibwako ebyenfuna by'eggwanga eryo erya Russia bingi ebikyaliyo Ukraine efulumizza amawulire ng'eraga nti Russia etandise okuba mu nfo z'abantu ba bulijjo ekubye amasomero ekubye amalwaliro omuli ne zinnassale ekyongedde okussaawo obunkenke n'amawanga amala okuva newankubadde ng'obaoliawo olutalo mu bantu abaagala okulaba emundu ng'etokota bagamba terunnawooma kubanga America akyaganya okusitula ennyonyi ze akyaganya okuyungula baweerezayo buweereza byakulwanyisa naye nga bo ng'abantu babadde tebannasitula kubanga ate obaoliawo boolekera eddwaniro mu kibuga Kiev ekyeggwanga erya Ukraine amawulire agavayo galaga nti omu Russia ayongedde okusembera ekitegeeza nti wagenda kubeerawo akaseera akazibu gyebujja mu maasaawo byebiri mu ggwanga erya Ukraine mu ddwaniro naye nga no mu ggwanga erya Uganda naffe ensonga zaffe nnyingi eziriwo ensonga z'eddwaliro ery'emulago zikya